Omuzira mamba John Nagenda abadde munnamawulire omutendekero omuwandiisi ow'erinnya amaze ebbanga nga awandika ku bintu eby'enjawulo n'okusinga ddala ebyobufuzi bya Uganda era buli ssabbiiti abadde aliko omuko gw'awandiika mu lupapula lw'amawulire olwa gavumenti Univision nga ayogera ku nsonga ezitali zimu nga waafiridde abadde muwabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'amawulire ng'oggyeeko okuwandiika Nagenda abadde musajja ate erya ntama era abadde avaayo naawe endowooza ye ku nsonga ez'enjawulo awatali kutya muntu yenna. Mukama wange pulezidenti gwe nkolera yatusuubiza tijina emyaka esigaddeyo ndowooza w'esatu n'ekituluka naye gy'asembayo egy'etaano nti ajja kuvaako, otegedde? N'olwekyo okugenda okwongera ekintu ekyo sikitegeera n'akamu. Olwaleero lwagalamiziddwa mu nnyumba ye ey'olubeerera era abantu ab'enjawulo beeyiye ku kyalobota nsimbi ekisangibwa ebuloba mu disitulikiti y'ewakiso okumuwerekerako mu bitiibwa. Olwaleero w'oli ate nkya toliibwo, kale mwenyeze abatannaba mbayita nti muyingire n'abalala bannaffe bonna bali ebweru ly'eddoboozi ly'ekkanisa eriyo. Mu beetabye mu kuziika kuno mbaddemu abakungu okuva mu gavumenti nga bakulembeddwa Ssaabaminisita Robinah Nabbanja eyaliko omumyuka wa pulezidenti Edward Kiwanuka Ssekandi, abeebitiibwa n'abakungu okuva mu Bwakabaka abakulembeddwamu Omulangira David Kintu Wasajja, abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo kw'osaba Oluganda n'emikwano gy'omugenzi era afiiridde ku myaka 84 egy'obukulu. Ssaabasajja Kabaka mu bubaka bw'atisa Omulangira David Kintu Wasajja atendereza omulimu omusajja we Nagenda gwe yakola mu kuzzaawo Obwakabaka kw'ossa obuweereza obw'enjawulo mu Bwakabaka wamu ne mu kika kye eky'emmamba ennangira. Omugenzi yakozesa amagezi ge, obumalirivu, obuvumu n'okwewaayo nga tuli mu buwanganguse e Bungereza nga tulwanirira nga tulwana olutalo olw'okuzzaawo Obwakabaka n'enfuga egoberera amateeka mu Uganda. John y'omu ku batono abatuukiriza ekkatala n'obweyamu bwabwe. Tunaamujjukiranga nnyo bulijjo. Nankere ne bazzukulu be bazza Nagenda olw'obuwuliza eri abakulu mu kika kw'ossa n'obuweereza bw'abatuusizaako mu ngeri ez'enjawulo. Ezaabwe obusukkulumu eri eggwanga lye mu kisaawe ky'amawulire wamu n'emizannyo. Tusaba Katonda omwoyo gwe aguumuze mirembe. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni akiikiriddwa Ssaabaminisita Robinah Nabbanja naye yeebazizza omugenzi olw'okubeera olutindo lwa mugatta n'Obwakabaka era n'amwebaza olw'okufuba okulaba nga wabeerawo enkolagana ey'amaanyi wakati w'Obwakabaka ne gavumenti eya wakati. Yadde yalina connections ne Mmengo era ne Kabaka Mutebi era ye musaale ennyo era yali lutindo olwagatta Pulezidenti Museveni era yaleeta ekiteeso okwaniriza Kabaka wa Buganda ogaakomawo wano mu Uganda. Mukyala w'omugenzi nga ye Marion Nagenda wamu n'abaana be boogedde ku mugenzi nti abadde abaagala ekitenkanika. Even though my heart is breaking, God loves us and chose the best for you. You always live on in our hearts. Rest in peace. Oluvannyuma Nagenda aziikiddwa ku lusozi waggulu okuli ffaamu ye mu kayumba ke yazimba emyaka si mingi emabega nga muno mwe yalama okumuziika kyokka akasozi kano kakalubirizza bangi okulinnya. Ronald Kitanda, BBS Terefayina, Gambuuze.